Amasomero mu ggombolola y'e Kammengo ne Buwama Town Council Mpigi gakuŋŋaanidde Buwama kwefumintiriza kw'ebyo ebisoomooza omwana w'obuwala mu disitulikiti eno okusobola okubisalira amagezi. Kizuuliddwa ng'ekimu ku bisoomooza omwana w'obuwala ly'ebbula ly'ebyeyambisibwa mu nsonga z'ekikyala ekiviirako n'abamu okuwanduka mu ssomero. Abamu tebamanyi na pads, genda yoza ssente nnyingi, abamu bakozesa amakoola oba ebintu byonna nga tebayinza kudda mu banna baabwe. Ng'okusoma ng'otyo ogenda ku ssomero ng'ogamba naalabika ntya mu baana bonna wakati nga ndi mu period. Waliwo yatugamba nti ye akwata ekiveera n'akiteekamu ettaka n'afumitamu obutuli n'akisiba ku mpale nga paadi. Abamu bakozesa ebigoye ebikadde. Obwavu obuyitiridde nabwo bwongedde okuyiwa omunnyo mu kiwundu. Muyina okukola omulimu munene nnyo okufuba okulaba nti mutuyamba tukomye ebintu bino batya nti omwana omwana muto omulabana amusajja omukulu okulaba nti tufuukula ntubasitookinga abaana abatwala mu lodges n'abazadde bennyini okubeera nga bafuna ekintu ekyokukola baleme kutunuulira gavumenti nti gavumenti etuyambye etya nabo beeko kye babeerako nga bafunako akantu kabayingiza buli lunaku. Kati abaana bano bakuyambibwa okuyigirizibwa emirimu egy'omu mutwe saako n'okuweebwa amagezi ag'okwekoleranga ebikozesebwa mu mbeera y'ekikyala. Projekiti yaffe bagiyita yo skills, eyo yatandise dda, eyo esomesa bya mikono era ng'obudde bunene tulinawo koosi zaffe ziri nnya. Tulinawo koosi y'okutunga, tulinawo koosi y'okufumba, tulinawo koosi yo cosmetology, nga mu cosmetology muno tulinamu okuyiga okukola sabbuuni ow'amazzi n'ow'emiti. Then tubeerawo n'okuyiga okukola shampoo n'ebizigo. Tulina kampeni yaffe gye tuli mu kulwaninga essaawa eno bagituma red campaign ne tulidde okubeera nga ekwasizaako omwana ono w'obuwala afune access byonna byonna byetaaga ebyokusomesa ebyokusomeramu ebikozesebwa nga agenze mu nsonga n'ebintu ebirala n'okuyambako amasomero gano. Bino bituukiddwako ku mukolo ogutegekeddwa aba Omuto Foundation okukuza olunaku lw'omwana ow'obuwala mubadde n'okubasomesa ku kawuka ka siriimu. Saddati Mbogo agafeeyo ku Spark TV.